n'agamba ndi akatabo Bobi Wine kali mu kusoma leero ensonga ki Bobi Wine afuse problem mbu yakakopa simanyi yakamusomesa katange ngamba ngasina genda kuvuga bimotoka naye kanzije kusomesa bebe kulu manyi we buzabuza nyama gezi naye ngambe kanzije kusomesa mbagala nnyo mwenna bakaddenga ttako bakawo boy mwenna bagamba nti let's fight the fucking flipping world nkwagala nnyo baddemu abesibe mu politics woguno omwaka mwenna mbagala nnyo buli muntu na activist ye naye bani white the fucking flipping world me bas nkwagala nnyo mukama ajja kukususero demo ensojja kugivuga yes kino kyogera siti ndajja kuddamu abakange buto Brian White nera njagala abire mulamala be ku nsenso bize yakyagula nkyagula nyakedde kuwa bikonde bebe call general togezanga n'olugamba buno Bobi Cool simanyi Bobi Wine akatabo kasoma yakakusimanyi akakopa kuku muganda wange waliwo ekintu ekikulemye okutegeera Bobi Cool kino ekintu kyene muwoyogera omwana omuto akuwulira brother yafuula envy kino ekitugenda kuddamu nkyogere Jona Ruli Lesta ekintu kyakulema okutegeera nga gwe bebe ate kino ekintu ndi musanyufu nnyo nti n'ogenda kukula n'abaana bo bakirabe nti taata yalemwa period walemu otya gwe olemeddwa okutegeera nti n'omusajja w'omusuubira yavaawo gwe kati n'oba okyogeza omuntu awulira kye bagiyita obusungu Lesta okozesa obusungu wa dressing ensonga eyitibwa Robert Kyagulanyi Center Lesta mwana ojjudde akasajja ku mutima kaganya okulemera kakulemeddeko obuzibu buli bwe buno wammanga byasooka kuba bya ndongo ekyo kyo Lesta okimanyi mwali mumanyi grade yammwe erikoma mu bya ndongo paka tulibaziika nga basebadduka ngetubaziika nga bamani basudde ngetubaziika nga ba eri wamala mwali wenna omanyi mundowoozayo waliyo tayimiza ekintu kimu nti no akatimba kagenda kukoma just mu ndongo yokka Lesta kye wali omanyi Lega kubuzaabuza waliwo manyi akatiba kakoma mu ndongo tewokimanya bumanya nti abantu mu mirimu gye mukola mmwe mwenna emirimu gye mukola gwe Bobi Cool abantu bayiya bebenezi pulaani B abantu bagala kufa justing bali awo abantu bali multi-talented mu nsi muno abantu balina ebigendererwa nakugamba mu video yasembayo eri nti abantu ba dreaming naye waliwo dreaming ekirooto ekitono n'ekinene Nenze mu Bobi Cool ne kusomesa ne nkugamba ekintu kimu nti nno a dream without hard work kisigala kirooto bulwate kamanyi mu kirooto kyo kisigala busigazi nti kirooto katukyogera ko bwogezo ino kukiteeka mu hard work ne kifuuka ekirooto ekyaddala kali gwe kyo kyafuuka kyantiisa it is this is a dream is to living as in nightmare brother ndandise went Bongamba nti no Bobi Wine akatabo kasoma yakakopa kuko soko mbuli chicho ina osawa zino kisinge kya Bobi Wine Lesta bongamba nti akatabo kosoma gwa simanyi yombo simanyi ngawo osoma mbukatinza tamangazi bine mayiro mlenge joyimba joyigiragira ebyo ebinyo gamba emba fula nazikula muwakula muzani Dudanga mukuyimya ku platform ya National TV yogeza ne Bobi Wine mwana mbi tutudanga namo ebyo mbasibanya katabo kasema ntende sibaye mu sibaye asoma katabo kangenzo wo wali katabo ki go wani katabo ntino Bobi Wine alina okusoka kuba embaga gwe nota kubambaga katabo ki ko wandikira Bobi Wine kasoma go wante toda muko ya musamagazi please Gwa soma katabo chiko kwani wawani katabo loga matino Bobi Wine aligenda mbyo bufuzi gwe nosigera just bubeza nga taso ngo olibuweza osabiliza kiki wosike wawandika katabo chiko wawandika kakagama matino omukazi wanga libera mbuke chikechi ngo oliba oli musigalo chalo diziguli zi UN zimononyi katabo ke wawandika sebo katabo chiko wawandika toda mukwesiba ku musajja muganda wange Toyina byo waliyo wali se Bobi Wine byasoma. Wabula Bobi Wine living ebiroto biwetaaga. Tochida nam. Nzinda wali akatabu kokula Bobi Wine yasabilizana. Muzinda wali akatawa kasoma Lesta mwana oli ayibwa katika kusese edda bagamba nga walinga arrogant. No arrogance yakudduka mu Lesta. Bobi Wine akukubye empiso gye bayita sinda no arrogance nabukununu nakuteka ku reality check. Katochi alimu ka arrogance ka kufutuka mu Lesta kate kufutuka mu just kibujja Lesta watya mwana wante watya nnyo mwana family kati ogira bisa no mukazi yenna yali alabiko bulungi kati ali ya Peru salimu kapa what alaba kati omuochesa
I will protect my president. Kuva dingo kusolo protecting my president. President aliwone bakubamba sasa obugule bufuko kwa maya. Bebe Wayne byakugamba wakenda banje ngambagole gakufumita. Gwe bakuwa masasi warajuzi gwe msimanyi buno msimanyi president wa gal protect. If you cannot protect yourself from just a mere LDU about kuwa masasi ku offenders, how can you protect Museveni? You can protecting God. I will protect my president. No mwago. Can even influence cockroaches. Wageze ogamba msimanyi munabadde simanyi mbe aluwa. Buwa badaluwa simanyi munabanga kwa Bobi Wine buno wa fans. To ina fani yenda mu aluwa. Please. Ate mu abadde mu aluwa abadde just shireresi bagero kama butisha. You are just a nuisance. Wante. Todamula kutumanyira gwe wante mwana. Hey. This man is a disgrace to his family. The whole of his family, man. Hey. Akatawa kasa mwana simanyi propaganda bujja mu music. Propaganda muzimbisize nyumba guyo nemera musere. Na amalo olubiri bamiki wali bamaze embiri gwe mmotoka ya nyumba ya mala obisera n'ebiseera. Ebisibo nge olindula mugonya. Kiki kyoyugira ku muganda wange? Kiki kyoyugira ke kyo musibanya asoma katabuka. Toddamu kwesiga ku musajja rasta. Nze kumanya obuzibu. Bebe kolo obuzibu buli bumubo kaze bwenkumanyi ko rasto public attention ye kote senso bi. Katabo chike yali wandika. We wandika ati no jagala mukazi waberenga alimbyaggala charodizo wanga afumbe bukechi wa makalena. Tetuli mu vita za kutambuza kimanyi baking kale powder bino bikoze bichagenda mu zimanyi cake garage. Na mugenda muziboke gundi. Akatabuka wandi ko yizo kuba wakawandi ko kasulise kubide ebintu tebifaanaganira koda. Bobi Wine is a cash crop muganda wange buli omunga gukatimbanyi wa mwogedde ko genda kujjayo. Between you and me manyi wetudda ku simu okimanyi njalika yafuka cash crop tebuchaliko coffee. Toja sola gwogera ku coffee n'ofuna sente bano omulima. Last okimanyi njenjogerako. The word is Bobi Wine ngebisawo jjayo mu state house. Todamu kubuzaabuza muganda wange. Gwe nyewe njogerako nyizo okufuna mu sente. Mwana chali asta obuzibu bwe buno ovanga kukubira ngo ina chali goba sana yo musajja nafuka president choka katete kankusese bebe kulo kisigo muko bisendere ategedde nacha kati Bobi Wine chali muliji yakubera music. Yes kino njogedde Bobi Wine chali muliji yakubera musician ndero teri tajiri mwe yo ligi tajiri mu ddala aho yavuddewo ngatuze mu mazima amatufu Bobi Wine nasiba kati ekibira blasto yinzo kwasa yo omuntu ayinzo gendewo osoro siba akavera simanyi watu ne Bobi Wine nasiba ekibira blasto yinzo kukiza kamera okutuuka ewu kweno branding gyali nakati nakuze n'ensenge gye muddukirako lasta tudde mu mazima abayimbi mwakola ensobi bwe bikulu gwalite ensobi mu bayimbi. Nalabye video nga abayimbi bagamba Museveni abate ngamba ye mukama kasika kirungi nnyo nti bwe yabadde mu video yakubye oluyimbo talina de hit. Banonyeza buli yawangukamu amanya abayimba yimbedda ngamba bas buli kisaawo simanyi president tuteba misa kye bakoze project ebagala kubbirako muzikulembeze sente. Ngamba buli yakoze project eyo yani badde agenda ku mulyango gwe n'abagamba tuwe ekyokulya. Yes buli muyimbi yali badde ku mulyango gonga akugamba sebo twagala kyakulya. Kwa kuwatandika ebintu basta go wasindika abayimbi bonna mu byobufuzi go wasiga ensigo y'okusabiriza mu buli muyimbi. Abana bona ba big eye yandi badinga bakwata obunyo balingo bo mmese ensulima nadda mu yes president mulaba akola live zete kulina muntu gwalaga nenga yefudde ekyololero. Uyo ba big eye obona bavuka bagenda bakusasira yakwata akabya nakateka wagulu ego wasiga ensige ego yatandikira kugwe yo the uproot. Abayimbi bagamba Bobi Wine abasizo obwavu. But let me educate you today. Abayimbi mwayingira na music. Nemwe to engage mu politics. Mwatandikira ddala okwesi okubeera nga muyingira ebyobufuzi nga mugenda mu campaign ne musalawo biraba mu asalawo ne zitubonge nawe bebe kulunga mwe muleta zidiru ezo. It is so unfortunate today mutandise okukaaba mwefula buno Kyagulanyi olwona amabaluwa zinawudde buno matandise simanyi bagenda balo bingira sente mwatandise okugamba mbusoyi Kyagulanyi yensonga kisimanyi muno yabakubiza obwavu abasinga kumwe mwayingira politics Kyagulanyi tanayingira na politics tanafuka na MP nenga akyali ku bya music. Kyagulanyi gwe munenya today yalinga atudde nga wakanyiza era bamukumwe mwajjayo sente Bobi Wine kuyatubonge namu yaliko. Yali jesi mu bya music benga bebe akuba na abeerawo n'asirika mwe mwasooka okugenda okuyingira ebyobufuzi. Mwe mwabisooka okubiyingiramu. Temuddamu kubuzaabuza no Bobi Wine yaba era nze nsaba buli muyimbi yenna Museveni otabaaki. Museveni toddamu kubata olw'ensonga naawe okitegedde abayimbi Bobi Wine bo wali omanyi no Bobi Wine obo soko bonondeko sente.
Museveni emotoka mmekazo wadde abayimbi bwe nabona bavuga zimpenkoni Bobi Wine amanyi geyongera bweyongezi ngodde moto ezembizi tubata ati when they find back your money kuba mulimu gwabalema walowooza agenda okubateminga muyimbi munnaabwe ng'agenda kukuba ennyimba bonna baati mbuli abaliwo omuyimbi bala mukoli ku video yange eno buli muyimbi bamuwa mission ekuba oluyimba olukuba Kyagulanyi mekeza akafuluma kuba oluyimba olukugula ku Kyagulanyi tebazulwabo boyinza okudda ku stage Museveni ne bamukuula ssente ze bonna baba wa project za kubawa baba we moroka nyingi nnyo mwenna baba we moroka temuddamu kutusirulako tewali muntu akubeka yimba kavuma Kyagulanyi yego oyinza okukakuba Uganda n'osuula gwembwa. So Museveni otera butabachi. You've spent billions and billions of money on these musicians. Okuwanisa omuyimbi munnaabwe, but they have failed. Katuze kuba sociality basi papa. Yes. Ozekati kuba sociality basi papa na bochiganye. Ate bo kirungi kyabo nti kati unewe wachimanya nti tolina sente zobateekamu. Kuba okimanyi babbi. Ndigwe bajja kwetaganga baka kati bakozesa bakozesa zaabwe. Baberenga bakola kyo okuwanisa Bobi Wine kuba bakozesa zaabwe ze babbye. Zebabbe omugolodi abatenje zebakuba abatenja sente kadi yensonga chobera okono obeta gato kya spendinga after realizing abayimbi bakumazeeko sente tewali muntu alina amanyi gasula wansi Kyagulanyi who anaizo sula wansi Kyagulanyi anagenda okumusula wansi Museveni agamba covid Kyagulanyi wakubala wasiba oba amaje Zine soko kubaga mne magambo yo John Katamba, simanyi John Katumba. John Katumba abenanga nono gundi wano kuli one. Yabiranga kunga bo video na mama mbaba zinga ya mutambulira. Ile John Katumba project ya Balam. John Katumba simanyi muna simanyi mukati bade yesepa ba John Katumba no mula simanyi yani mbwadeka wabaganda mbo batano. Nechi yana ate mwegende lizolwaka wanyika na kagenda maso wa manga. Na uliddeko ndi John Katumba ne Bobi Wine bayinge je babataddeko ku baloti nga bayiranga zo naziki simanyi zikeke Kyagulanyi because ebita babuzebuza abantu abali mu kyalo ngoli ayinza okubeera nga asobola okutikinga Katumba just in case abanyi nti napija tikinga Kyagulanyi tulina okweducatinga abantu abakadde abatasoma omugamba tikinya oli kambuleera tava kulinnya mubabisegese sinalaba kalulu ne mubabitegese nga ne abantu abali mu kyalo mwe basobola kulaba ate ne bifaananyi bano bonna baana bato ero nali project ya Balam fabi ne bitu tubimanyi tubiraba tubirabira nno ddala abantu abali mu kyalo bajeje basobola kulaba bale to omuntu okulonda tamanyi kyagera kulonda aba face abaana bato yamanya okulonda face ento jja ko mu 7 ayinza okuganga kawadde Katumba kwamba abanya geri nanyi nanyi sinda bitege ne tulina okweducatinga abantu abali mu kyalo bebe ku tulina omulimu gw'amanyi ogw'okukola okusinga okubeera nga tunonya seza kubeera nga tusala birevu muganda wange nonya sente zisala ebirevu za mala bu vest bwa makalena bine ebintu birana nnyo byo wipanga ko tojja kubisobuleko muganda music benda twakuleka gendo tubine baweki benda Katumba project ya Balam temuda muna jingiramu era bulabe ekintu ekirimu Katumba kya distraction temukiwa matu Katumba project ya Balam era bagita kubeera nga esiikiriza era nakalwako mujja kutegeeza face ya Katumba bagala nnyo okubeera nga baginyiga ng'eringa etuukiryambwe ya Kyagulanyi Katumba ndoze big project ino ya Balam kubuzaabuza bululu nje bakati balesa abaganda nonya gendo obugamba abantu banonye ambulera kwe babalonda mweducatinge bajjajja famu abatasoma muli abantu abalina amaso nga machamu omuntu mugambe munnaye oyinza okugenda kubacha bakugambe munno ono muvubuka tolonda face ya muvubuka mulagirire ambulera bino tutubira batubimanyi bagakubuzabuza abantu oyo mwana kumanyi propaganda toddamu kumuyita mwana please gogenze bakututte kugaba saacho libagenze bamuyayanira Gota mulina kumeloka by'abadongo ngogaba t-shirt we hooligan yourself. Ogeno gama muno simanyi muno bamutu tesimanyi. You a hooligan. Mboyo omwana wamulabe ali kubidongo akola bya kisirusiru. Omwana bamuyayanira. Omwana polisi yamaje ye mugamba tugenda. Museveni himself mali scientific election simanyi scientific campaigns because he knows that abantu. Nanonya yemiguno gy'abayimbe gyalefu. Ogenda tugamba kigwe. Musically ya dead. Tocha so nakuddangu. You are dead ya career dead and gone. Zecho nchikubuli rasta you're dead and gone. Tocha alina chotugamba. Tocha alina. Tocha alina chotugamba. Na udeka prezida kabuza Bobi Wine mosimanyi kye kigenda okuddako. Mosimanyi kye singa omusaba kulanja. Bobi Wine yakugambe Bobi Museveni amanyi ekiddako. Yakimanyi ekiddako. Fe tujja kukyogera mu byogera batu violence. Ngomanye kye kigeze omukulembeze okera kubacha nakuba ebikonde.
aina sayini jagero pooling nebe namujja bitegeera tu muyaga ko gatta tujja kubyogera mujaga tu inciting of violence nebe nje twagero bategeeza ndio kulebeza ina message jagero basi kama abavuka ne mujja kugira ali tu happen Museveni akimanyi nze mbabuli yabaga era bwa muno omuntu agamba muno let us wait and see kwa Museveni abadde abannyo obululu Muganda wange kino kikubuli akacha kye mujja kukabba Uganda will never be the same again, it will be like Somalia. Uganda will be like Libya. Bobi Wine okola statement zino simu siro omukulembeza akola statement jatajja kwenjusa. There is a plan temujja kubba kalulu. Temujja kubba. Katumba linga tambala embabazi. Katumba tambulanga n'embabazi na video bwa badatse no bujja nga n'embabazi amukwatira ebitabo. Bano the project za Museveni yazirese. Ngeze jewe mikono oyo mwa. Ne presenter yatidde bamugambe mu kishini Bobi Wine yakugambye ekintu kimwe kyo kimanye ekiddako. Era Bobi ile kiddako mu kimanyi. Temudda mutubuzaabuza. Ngugamba Museveni kachanga babula akacha ko ntajja kukabba. Atera yakimanyi. This is why ngogera kumacha kali gwe Bobi akulogera kola kinga semeni yasome Sunny Has Bobi Wine amulemedwa. Muzuma ho Museveni muhozi yasome Sunny Has. What has muhozi yasome Sunny Has akoze ki Bobi Wine today? Nasomera Sunny Has. Sunny Has olwani ku Twitter. What kind of a major is this? Mutabani we somera Sunny Has. Asanye somera Sunny Has. Mwabasomera buli muntu yenna. Mwebusomera buli babera buli muntu yenna munna maji nkubuzize yasomera Sunny Has talemeddwa akasajja. Gokina kula chigwe jasa akira obukeza onogamba ati Museveni impact. Wasani Has yamutalo yaruza ku Twitter. Bamu wachepe bamugamba lentana zwania ku Twitter. Muhozi yenyini atugamba mwesemera Sunny Has wasomedde buli munamaje wasomedde entaraziza ku Twitter na tweetinga yeba abera tweetinga alije bebe kulu oboli no mutwe bebe kulu I know video obugenda maso bulaba wano video munamaje je bakutenga munamaje alinye ku mutwe gw'omuntu amukube emiggo waliwo ne mukampu ya munabye omusajja Musiri yagenze nakwata ku cyambalo cyo mukazi omusirikale nga mukuba finga de yambadali yawo abadde bitu binga bya comedian na provoking omukyala ali ku duty ebintu bigenda mu ngwanga obiraba ne wesibe ku Bobi Wine tugabe ko tulaba miko jigenda maso na bantu bijaba kubya mukuli wa misai tolaba tiyagasi gato mogira kila kumachoga mbeko kulu moko statement ogambe mukama wange amajinga gasuse mu kibuga tulina abana abagenda ku macho kusoma abani bala ba uniform zina abana batya na video je nabi batadde wa kiseka aho bayisawo abana babandi abana bagenda ku masomero abana bagenda kusoma kinga bagenda kusomero kula baba majabo azugana tandi to battlefield yugira ku bintu nge tujja kuloza nti oli wansa nokera wesibe ku mwana wesibe la story yanga takyakuliko tasobola na kukudda kati ndoka kusisi if that man cannot respond to the first son who are you emiya cockroach Bobi Wine akudemu akudemu gwe kiyenje Bobi Wine akudemu uki what do chichi ote who mbosimanyi nange ndagenze leader egulu mulagenti nina bwagisi badoli nanga bakonde mulimu gwa basati sebo goli pendere goli pendere bageze kwa t-shirt uri gari Museveni mlimja kozesa dimweta dawo mu video mugwe ko mugabe mu twali mu campaign demo je kuseneza mu musoro chichi Museveni mwode bawagizi kizibandage bo mu wadde mwe kwata bu selfie mufuna abantu Mufumina basi mukwata abantu almost abantu bibiri ababatambulirako mubagulira eky'emisana mubagulira amaziga na gasso nemba waye 15 senza mwe wa musoro abo mutamba nabo ekonia nze mbulya bebe kulu bantu babika bosikidde Museveni tabana mukubba na musajja lingetta olinga nettako gwe mazi hata ugenda kukola ki bintu byakudda okutiisa tiisa ugenda kukola ki tuna chogenda kukola nakugamaze ku Bobi Wine wonobo omwesimba muze nja kuyimira mu mpaka kuyuza mpaka omukufu walifa era no video libulaba buno ne mazito tosobolera ko ddala lasta tosobola nze nja ku exploiting ennugu yonji kuteke ku meza nkulaga nti tosobola to wali Bobi Wine chainza kucho inspire mu Bobi Wine mpache wali ososo kukola kubochi wali ososo tadoga amachino kyenkoze chosoka mpozo soko kola Bobi Wine okumusile ogwada modoka ze batwalira mu emirambo ane Rwanda bane Bulayo zimayizi ama nogambo oguze nnyo tolina lasta tolina oli awudisa abantu nti abantu bazalidde mu America bichocho bazalira city
Abana bazalidde mu America, mukazi wange azala mu America. You're not even proud of your country, general. Odda obuzabuza abantu bimbo abikuba kubadde byakula bisedda mze mukazi wange mutwala bulaya jazalira. Wakitazalira Uganda, idiot. Vetuli exposed mu Uganda yange, we are all European citizens watoyiza tugamba dete bili mu bino bina bya kisiru. Home is home, man. Toda mula kumbuza abantu. Mukazi wange abana bazalidde bulaya. Wacha bagenda bulaya today. You're talking about America. Chicho manyi ku America. Don't even tell us about America. We are mama himself. Noso nyoga ku mama na Teresa bya mpapula. Awache te mama wakola cyo kubera ngali mu budwa cyo Moses City. Echo nya ku Chelsea bakora sitonya cyo inza kungamba mama wali mu America mwana atoba. You can't tell me that idiot. Don't bully the Garcia. I am mama she there. Ali mu kutoba basobanyi Boston. Watch Moses ku ground ba muri bulungi nnyo. You are friends with the president. Bring your mom home. Idiots. Kubyo mama America. Kikataba kwa wani kati mama ni mtu anakola obuddu nalabirira abaana mu America ngalabirira abaana. Tumanyi mirimu gyakola mukadde. Nemuze ku ground atobenga abaffe. Embere mukube. Addabenga abaffe. Bino bebe kubbe no Bobi Wine nno byalwanisa ssebo. Amanya abantu nga mama we bali kubwangangu sene mwebuza amagezi. Togeza no yingira omugana nga otogeza kuyingira wa tujja kugenda mpaka kalulu kugwa okutuwena kusiuka empise bitiba tujja kubyambula ngate tubyambuza by facts nga nali mukyala jakala bagamo mwana yogedde ensonga banga mama wali inje toyina right kuogera mama de wansi ku ground tanko okuogera don't tell us about some baga chatsi eno obuza abantu abagala okubeera nga bafuna obo ngugambe we are taking off the dictator kifuba toleta wano storezo obuzabuza nti oyo omwana yogeze ennogo mwana yafuula olya omwana olina obujja ku mwana osiri wala siwala uliyanga yakuleka dda mwana daba ku Waikibenda ate ne Waikibenda nenyina okusoobera ng'osaba permission kuba industry bagyefuga kati bagirwaninga industry bagirwaninga bagikutte bati ba Waikibenda oba olimba bagirina bebitibwa babitwala kati president w'omukuyimba ogenda mulimba kirala ebitibwa tebiriwo ebitibwa just kati byakavimbo nete muli kino kikubulira rasi tochigeza rasta kubwe tochigeza tugenda kusiuka empisa bana bali kusoba konti dadi ensi wajikolachi kino kirala rasta sirika bo sirika ofuna emirembe bwe nsije twali tujijja wajijjawa nga kukume dembe yakube assassin broad daylight yani police security yani badde kuma bwaito yugira ku bintu nawe byoyisemu byolaba Gomo wa mazima police security ya manya tekera gokuba kerenti banzibide ku Shoprite bichi byogera togeza ku Bobi Wine kuyitawo rasitanze kyonche kobolira wali baddo mwana ekitibo omusajja yakwata ku musajja okimanyi bulungi nyonti gwe between wani Bobi Wine ekumbaga wali okoze ku gwe ite embaga rasita omusajja akuteka ke emitwalo mukaga yajiswa nebyo kunywa na abireta facts are there video neje eringa Bobi Wine yegana wachikiriza how can you hate man yakuyamba no kuyamba ngogena kubeera ngo wasa mukazi wo imbaga liya mitwalo mukaga naleta kati soba gume ebise emitwalo mukaga sente zo zijukira wali wetaka ngo wetaka visa remember when the youth neyanga nakuberera munajene mu ddwali nga bakubya amasasi nojja ozolea ozolea kuba gwe tokkiriza rasita mwana gwe wagaana okukiza nti omuntu abakusinga rasita olina empisa embi maano oli musajja mubi toyimirira mu kubulya abantu bagala kwenonula rasita ezo kyokyo kubuulira nazalira mu America omanya bana Uganda bazalidde mu America bakyatundeyo propaganda nzalidde mu America omanya bana Uganda balina abaana ku Bulaya yoko bazalidde negwe mu Uganda manchi tunda if we still have an artist marketing abasobola kwate ngudi naji marketing ngatto mbulaga yengatto mweno je marketing no kulenga tulonja ku social media mbalasta mwana ense tabula ku speed ya yiri amanja kuteka kuliyo life agenda kulaga engatto irenyiza n'omwoyo ka seminar soga kulaga kubebe ebintu ebikumana mu ebyo muguze engatto nagere ebisawa sawa iyo zimbi ulya omkuleme sose kumulaba badda kuba pressure ku machalero omulabinga kuba pressure ozirabye nga nyingi nga mbi osolo zikubezo obera mu gym just kola bushoda na biceps na kuwa bana chachu ozimba gatanyene mbonao ya to ina cholira sita to sobola kuyingira akasajja kakwetolodde physically financially ebitiba byonna kakuyingira sita to kya sobola ze nkubulye ne kamira ali mukwewalula nonya walodi meya gukakuleme okuba akajoli yao we kutekuli gakutangira ku meya tonda genda kumukulembeze amalo ya manji nnyo muganda wange fa ku kino ekintu tutatera mukutumanyira na tumanyira
sire tulina chances zizo nafenna bitibwa fenna tuli mu kusajja gwe tusina mu suubi tudde Kampala tukunonye kuba wagamba wanasobola okulya oyinamo kiri first of all akola video n'ogamba mutagenda kwesimbawo wali oyo mbade babirizi n'ogamba gwe kenyini muka video nti Bobi Wine mbakati mwachete yasoma webaka iko kudawutinga embapulaze gwe kenyini muwafiri omutabani wo shoti kati wakola video eyo ngoma zo okogera mu bya covid okumanya musajja gwo judo obujja wava ku video yokubeera ngo notubulya chechi sise mutabani wo oyo shoti kati n'obukiro mangu Bobi Wine okwata mangu wa mabirizi omuteka mu video yo n'ogamba kati bebe Bobi Wine bamugambye bine population bapangale mabirizi mbwako osimanya omwaka ogujja agabe mukale ganda kumo ngoli confident agenda kwesimbawo gwe biwola bange bitasoboka tibimazo tukiya ne mukama wo yenyiri byamusobera kati ero watanya how are you going to protect the president ngamutabani wa wasani has arwanira ku Twitter gugende kula Bobi Wine ya kukubeze imbazi ya kuunga ntukuba kwa wafina mugerwa ingira bajja kukuba ensinkambu gwendo dabuza unonya sede za mbaga bine bitu bidala nnyo mga fetwagala sede za mbaga fetwagala sede za mbaga muganda wange Jelasan envy ajja kukuta ekyo nkyukule rasta ebintu bintu bive rasta rasta fetu ina bantu tukuze nabo ne batulekawo ne batulekerawo no ddala bino kiremezza abantu okumanya nti osobola okuba ne kyaliwo nga kyaliwo wa amaanyi n'akulekawo n'afuna ebitiibwa oba mukazi n'afumbira omusajja omugagga nga mubadde mukola bwa malaya mwenna wekikulema okukizani kati status gyaliko ya amaanyi n'olema okufokasinga kino kyali leero Uganda ebeekulema ensi ebigenda kukuluma oba ogenda kubeerawo onyiga omeketa amannyo weekyawe ensi bwekyo bwetambula bw'otakkiriza weekyawa nnyo Kanyaka kamili kakusinza amagezi kanoonya bwa meya okomewo ng'ensi ekufu kuba kati mwasoka bino ebintu byasita byakyuka nze kati kankubuli edda mwetuuma nga manya weetumye buyimba simanya weetumye mu big size weetumidde big size ebbanga nga weetuuma big size alright ne mwetuuma ebitiibwa olasa yeetumye ghetto president yeetumye gladiator kamiliyoni yeetumye dokita atakogga kati mugenza okulaba mwenna Bobi Wine wabakubidde nga yeetaaga title eyaddala eri practical gye mulasomako mu byafaayo ogenda mu nsonnyonyo nti gwe big size waliwo akufuga teye muyimbi munno bakusoze ko muzingonyo munno ojja kuwulira ogambe mbuze simanyi mbuze atako Bobi Wine omunyumize nga president yabanoonya title etagenda kuvaawo n'agifuna ngategedde mwe munoonya mwenna musobola okutuula ne mwetuuma obutiibwatiibwa bwammwe oba atako gladiator biki naye yababba amagezi yagamba alright teri muntu yeetuuma nti musamize nga si musamizi kankolerere ekitiibwa nonyeye title gye muli egendo basuzanga temwebasi kati yeno title gye tuliko nga gikoleredde kati gwe bwa big size bwo wakona nga wogira ekinyeba n'okisekula n'ogamba kakijja amazzi kyo nga kiganye n'okisekula otya nga kikonye lasita wakona tokyasobolerako ddala laba abantu b'otambula nabo ennaku zo tokyasobolerako ddala kino nkikuwulira tokyasobola baje ate togeza rasta ze kugambira rasta nze ku busungu bwennino ate nze omumanyi rasta nze sina muntu gwe rasta nze omumanyi rasta nze ntula mu kamera nenjoga benjagala okuga nenze mmanyi rasta elive scars ndeka mabavu zegemu yange zindekawo nja kulekawo amabavu rasta wa nenze nkugambira rasta nze nkiikirira amaloboozi g'abantu abatoogera gwe togeza yogera byogera tujja kukubuukira ne ku Bobi Wine tosalawo Bobi Wine tosalirako ddala kino nkikubulira olusaaga rasta bino bye mudda ne mulimbalimba abantu ne muze mu media tuboogereko kati naye komyola kwa mbuga yaliko nawe okole statement ey'ekisiru ebyo by'oyagala kuba oyagala nnyo okubeera mu mawulire eno gyeyo rasta nejja kuzia ne ojja kuzia tozeeriiridde zino zijja kukulakira bino siwe ebiri nti everyone has to follow Bobi Wine obu n'obusonga butono nnyo nga twagira Bobi Wine agenda kukufaako mwe mukikwata bubi neffe tulina obuzibu effe mu NUP nti NUP tetulina muntu tugenda jikakamu juwagira ne tosala layini tosoomooza tongonga abantu balumiddwa bbanga ddene mwe muli batono nnyo kyengeza kugamba Bebe Cool oyo muli batono message Bebe Cool Bobi Wine mugitegeera Bobi Wine agamba Museveni amanyi ekintu kuba manyi abantu ba Museveni batono kubanyigirizibwa
aba police mubalaba ne munne ne batono nga abantu basazeewo batono munonya ku history mujja kusoma musoma mu history mujja kakasa ekyo kya preaching ya kimanyi ne Museveni akimanyi era Bobi Wine kamwe interview kali gambe no boti ali akimanyi kuba no boti ali akimanyi nti abantu basalawo basazeewo ngubulira amazima abo batono nyabo babebe kulu abo aiza okusoka okudduka mu gwango yakimanyi batono ne wasula wenyina abantu basazeewo gamba ndi kati aya obusikulu obusirikale bwatamana bobo bubiri busatu kuna muze mukono oyo akimanyi wakolera eso by'abantu batono nnyo ne wajje bulaya wana akimanyi kisoboka temusobola muli batono ne Museveni ne zigabe n'abasirikale bakimanyi bonna ba deploying mulale za Bobi Wine aba abantu ebakuba emisinde nga bagambe ndi kati nedda yesi se kibaje kinnatuuka naye ngo omuntu wanyigiriziddwa agambe twekyaye wamanyi ko kibategeeza omuntu okubeera nga akawunga akanywerako mazzi na munnyo Olanga mama omutenge no ngwa example mama ali inje ali bulaya situjja genda yeyo nnyo naye ngo mama akyali inje mu butiti tugenda mu butiti kati abali bulaya mu kimanyi kati jacket zaagize n'emyaka ogigenda mutandi kadde kubeera mu butiti obeera mu firije bisigo zonna bwe kimwe ebiwowolo bifa abamba lwalirawo pneumonia kyejogera ko nkimanyi teryagala mukazi we kubeera mu ebyo bintu kombi manyi ata usina kuba onsobola okuba waawo awo onsobola okuba waawo azalo awo onsobola okuba awo onsobola okubawo akwera mu nsanze sawa ya kuwatanya kati bagenda mudamira mu beseni ngeze ba mubamba mugagira mu bimenye data address ya penge sebayi bamweleze ba mafia ina bamgamba yayi na ba mafia mbayizo kujja yangu wali sile nobolozi waliwo ba mafia tebuto bikole ebyo musimanyi penge zimenye ngosinga mugamba wo sense ngene yamba daba mafia tebakubba sente zote kisoboka abantu ba America ozachiba sise bati ababere abantu ba America chiba sise bati sibe dilebo sebo ndi ku juice nagambe video sijaji kolanga ya ready lebo ndi ku juice zine songa zo mukulembeze era banange mu mukulembeze awulira ivuze yage jijayo zino songa ndonyo bulo musonga sibino musonga butono nnyo Lwatu ino busoko bono busonga butono nnyo lwatu ino busoko bumaliza tunda kutu eche agafe yo mu struggle musoke bumbuli agafa mu struggle naye babana ngabo ngokutasa Bobi Wine unonya Bobi Wine ye busogoba tujja kubabulira amazima fe tujja lwansonga tukubulira amazima noga uyobo yomba nenga tukubulidde amazima muli batono Imran Pongo agala nyo selector straight out of Amsterdam the brother for life Bashiri be bamanyi simba manyizi hazo tomboza DJ nze selector DJ wange chali wange Bashiri bayina bachali bali angana bembize Masake Villa Mali sibamanyi Mbase sikisiti watiro ya tombulira maziga sichali wange ali wana Amsterdam DJ Bosanga mukazi wo musajja ogenda mubuza kibuzo ki Negwe presenter kankwe presenter manyi Bwako babogera ku interview nga babi empale zikusagala oboba mukazi wange okubunduka amazzi mu wanseyo nowoza bwobaga amajo ogenda kubuza babi ko ogenda kubuza interview nga babi kuba muganda wange secyangu okubeera ogenda kubuza babi Ana yo wabala na nsobola okuba yo ubala wanga bamuteka kubuza simu kamera mubuza bibuzo just me questions kati bagi yange wasaze dione mbibuzo bitono nnyo just bagi yange wase wanso muwendo swira kechi zina yamuke bay ntined kati sani fulawo omugula twawudde nti no maganje bajigadde just simple questions na ya atoli omukwata kukwasi omugamba munne twawudde kati mukyalo Obama inayo conference mu Canada n'ogenda ebintu ngagama nja kubuuza ku mukulembeze obaana abyatagenda kukiikira abantu ebiza kuwezo nja kugenda olabye danga ebintu byonna biri systematically biri arranged in the right way bintu bya kikungu olira tuwawudde wali wadde gitsa bava mu America bagenda kutuula tujja batuuze waffe ekifo kye twateekawo ekulula One Love Beach busaba tujja solo batege olaba nga ebintu bitegeke
Sebino mbali tufunyirio musimanyi omugondi wa simanyi wa tibbi wa tibbi agenda kujja ko chali mwete wanti waliri motoka ziko ba mugaraji tujateeka ko katenti siwe bitambula don't try even to don't try don't let's start togeza lasta mwana zekwe let's start togeza lasta mwana let's start togeza lasta zeko bulira tugende mukalulu miremberekera osomoza abantu lasta nje kukwa nende bali go project egeno kusema ku internet ngameti ndemvuddeko nja kujewa noja kujiulira maji atenzenga with the facts sinti ndo nilewe ndugu ne with the facts bino byawukana delegates sibaze mugenda basanga wa tujabateka ku One Love Beach omukulembeza ajja kubeera abateekera ekyeggulo bali ku kyennyanja abagala okugaba buge waliwo abakungu ba tibbi bazze tujja kugenda ali mu kisaji tujja tuma bajona yiga basawe mu kiwatule manyi sagala semanye ensirizi balume n'amayanze nyakubira datange simu ompeyo kiwatule yinzo kuba timeke sisanajike bine ebintu birala nnyo ngeya kugamba ai Bobby talk about Bobby's money yakijja ku mutima akimanyi alinawo mulo yakola mu research nga tolinawo akafa mdachika mbeka akafa kasajja kankakade muziridio kayimbire emyaka ebine nga kuba mudda torch ne kaluleta pa bakuli wa fetu chimanyi ogenda mu bidongo kweso moli mwana goliyara bali bapimawo bono bapimawo bachimanyi wansi wali toliwo toyimiridde rasta bo bachimanyi toyimiridde Tipo mota kubukinga abasengera kubabukinga wayosa dempisembi tebakuwa mirimu wano wali toyimiridde ensonga kira efiye badde yampayo bakuba odda torch awo tunagenda waawo wazibu nnyawo toyiriwo toyina kyogenda tugamba ki tugenda kubuusa eggwanga lasita kikyoli odduke n'emisinde ku kitimba zekyo nkikubuli wo toyimiridde awo watuufa awo toliiwo taliwo zenkubulira mubuloza byakiyaye ugambe radio yimbe emyaka ebiri nga basifunya musere jasira ko cha bia na Guinness nene bapimawo nga tayiriwo tayimiridde taliwo tasobola zekino nkibabulira mu love the facts zoro ziwo tasobolera ko ndaira tasobola munafu nnyo mu boya singo munafu kye mutayina wayimira ogenda kungamba ki gwagenda okufuga gwagenda okukufuga kankuwa ekizambu gwali mu kufuga ssaawa zino bagugenda okuwa akalulu nga tuzze mu mazima gwogenda okuwa akalulu today ensi gwe yenyumirizamu Bobi Wine gwenyumirizamu today I know video esukwa omutwalo gwa $1 Bobi Wine I know music video esukwa omutwalo gwa $1 video za milioni 2 milioni 3 ani asiba kwa lujeza NSNye talimiridde muganda nzo nsolo kuba wa facts okulaga nti ye musajja yasemba nnyo mwize n'okutia talimu tayimiridde bakubawo datoki mu kye kibalemye olaba erinnya si yessere kati nange mulina sente okuba nina erinnya nekiyinza sobusa obugondi bwa muntu nti penge mugagga ali e Uganda erinnya si sente ne mukujjukuju yekwe kamba mukula najjaawo navimba muko nanywa mukachachu nafuna yabiri omukazi nanyirira namusiba wivu naddamu nagiragira atyo naye kyanga nadda ku TV bigalo biri bya olodingi nabyo kuba nakalati waibete batogera ku nsonga zeggwanga nenga wansalo abamusembera bakuba oda katoji taliyo jonji babulira talina nze nkugambe talinawo ngombe kutwagala okulonda ina video maker who's making headlines with empire guli gama ntindo Bebe Cool is one of the most influential artists in Uganda nyagira ko mawanga gebweru ila gina funa abana ibo ku website bwako isa kwesa bwene mukulayo katika wundi bebintu twagamanga eri Kenzo emboloka nejja Jamaica yo nabasinza emboloka ya veyo Allah nebe amusobera sinisa mutabani wakango wasani hasitibiganye
kwate mundo genda omukuba amasasi emagere wacho dda ku Twitter kino kirala kino kirala Museveni naye yatya nnyo nze mbabulya mu Twitter kino kimanye gwe mukwateko kale omukuba essasi owulire Uganda bwetakyuka Museveni akimanya. Why do you think Bobi Wine alina videos agezaako okulaga okula omujiji akira kubachakola presidential material akira mu ngumi ne bagiraga live byebe na Bobi Wine bakola tujja biba nyonyola kaweddi ngalayira tubagambe kino yali ategezaako bakuza wala ne Museveni be nabiraba abimanyi. Nze nakawandika omwana asose mu likodi okule kubisa omukulembeze waffe mu pressure up tukulembeza kwa pressure up just 15 bamuwera ogulevi w'embizi n'awota ng'omutima genda kuukamu ngagogaba mu katabo kagoli okubisa ki president Museveni agundi ofukamira goli ofukamirira mufukamirire Bobi Wine is inspiring your candidate. Bobi Wine health good inspiring a candidate wo akimanyi omwana muvubuka gwaliko gwalwanisa oba mulwanisa ayina okuba mu pressure up gukicho inspiring Museveni atula mu katebe n'ofukamira mbu ayi taata father of the nation gasiya idiot. Toliwo lasita ze nyizo okugamba oba olina gwofukamirira naye ng'ate ye wadda mu kisinga laba kavuka kakuba baba naye nadda mu pressure lasita ate ekyo kiba kikyamu nnyo omukulembeze wo yakulabisa pressure pubiri wa grave w'embizi mutima guba gusooka yali myaka 8 ayinza n'okugupama ngoyinzo gamba majambo yasimanyi bwayina simanyi kya inspiring asimanyi kiki kya inspiring kyako inspiring ko oyo musulembezeewo gomwegu yofuka myali ate ye inspiration azijja kumuvubuka moto kati Bobi Wine akedde kuba ngomija kula bagenda kuddukira mu farm yi ente zijja musanga zimukuba amagundi mu mabina ente zijja kumutomera kwa zikula kusereza mu wa musota dduka mu farm obusinde sindo. This is a warning zino tadduka mu farm obusinde sinde Ibibe ku video je gisalo jiwereze president bebi ne bintu byammwe kutisa gena jiwereza simanyi mu DPCU mu jiwereza ISO mu Interpol. Here we have a right to speak and we speak wesi yafe tujagala ero tabagamba da mwe batudusa munsi yafe here they know mwe batudusa munsi yafe tetojja kunonya chi mwe batudusa mwagala kutu tuli basias Monde mesensi yange mayalizo bolo si yagende munzirusa kati no gendire ebisiya gabya mwe ngamagala kunzita era sibaga no bukulembeze mu ndiddange ensi eteredi video gisalo jiwereze ogenda kukola kyona kyogenda kunkula nze penge nkola statement ande kya nenje damu ngeyimiridde father of the nation koma nnyo nkola statement nenjiddamu ate n'omanya nti njikoze gwe ng'ogirabye nti njikoze neeyimirira ng'eyimiridde omumanyi nkola statement nga njikoze naye nga siri musiru awe tuli gati mwaga mani Bobi Wine abamwagira basias abone butu bagera mu Uganda bakulakulanye eggwanga abana abefulira nga amini ensi yasekulakulana tubeetaaga bonna buli statement gyenkola ogimanyi gyenkola naye nze nkugambye twabaloopaloopa dda baganda baffe bonna abasias mu abaddusa baganda baffe bonna abalezibiani mu abaddusa bannabyabufuzi baactivist mu abaddusa twabaloopaloopa ddero tuli sitere ku ground tuli banywevu ali mu diaspora amanyi kyenjogerako tuli banywevu oyinza tusibuggululawo just katuwa twanywera negiri bankaaga oli wulya ntufiddeko ne tuli banywevu tulinze jasiwe muli dduka wano kujja ku ntebe ya poti n'ebisawo nga tudduka tuti kuzana nga tusonga ate ebifo biggwayo bwa media twabwesooka dda ne balumbuyi no babirabuza n'ebitiibwa bya media nze ngenda mu revenue Bobi Wine waafunira ekifo ngenda ku revenue
overifying emotoka za India siyazi hamezo umusoro wagusasula ani awo njagala nange ombulire ggo edi mutu agere mu industry wao so kwandonye misi wako efo bigwayo sebo biro betuliko kati twalifuna dda musipio tubyetaaga efo bigwayo ze ndi mu revenue wenjagala wenda kungamba kyo mulembe gwa Kyagulanyi ogw'omuvubuka kama mubye begwanga ujja kutubuulira abo mujja kutubuulira nze njagala kintu kimu Kyagulanyi bamulayize ove mu nsi eyo dduke injagala Kyagulanyi bamulayize odduke mu nsi yo ngewagamba oddukemu oyagala Uganda kuba muzimbe eggwanika lyo